bora kwe kumira akumi kutoka yego na lifestyle amani yanzwe a seka mwishite yana jamse zuri kubeda ngamu kubeda na amkora chama ninyo nini dara omwezi guneno yana kuzo omwezi abili mubili aba birthlies bagana kubeda ne konsati yawe nono wakati mkubeda ne konsati yawe baso bado kubeda ngawa from yaka imba akapia akamanyi kiduwa nga guma bano nono mulimu Lilian Mbabazi Sindalela Sanyu nimubira mu ne Jackie Chandiru baso bolo kwatagana era ne batekateka ekivulu kinene kya birthday reunion Zahara Toto yagenze kumakula chika era ngagenda bera nga akola kuva ku saawa 2 okutukira dala ku saawa 3 ezekiro Ono kati ya fukira dala DJ, ilaye DJ Zato. Ilaye bade, agena maso nukubela nga yogera. Nsonga lwachi yava kusanyuka TV, yava ku NBS. Ilaye nsonga yazi wade, ni wankubade nti ilaye bimu. Abasi inga bachila bimu bulala urensonga nti jova toyombye, jotere ukuda. Mchalo ono, yabade awando omuliro na alaganti juru gambo, teruina cherumugaseko chama nchiri yao. Ngalaga ngo kuve mabega uya ineri nyari nono ebintu ebyo byogeddwako abantu bangi nnyo nene wesanga ngate baddayo jebaba botunulira omuntu nga muyanga lutaya yali kawo ku NBS nga kola NBS ego nakola ne 1 on 1 netamale mirundi barometer then netulabako nomulala terakaya yavako kubukedde era amaliza azeyo luvanyuma lw'okuva ku salt media nga munange tekiba kirungi kuva wantu aye n'osigala nga owanda omuliro busobola okukyenkya ng'olina recommendation kaweetaaga okuva gye wava obasa ekyo nga weetaaga reference so mu mbeera bw'etyo kiba kirungi okusirika momo onoonono nga ye muka Dax Cartel naye yasobodde okubeera nga yeefunira eddimu eddene ku Spark TV. Program jage no kubeera nga kola manyikiddwa nga Daily Soup ya Rugambo. Zahara Toto byayogerera ate ono ye byagenda otandika okukola. So mu mbeera bw'etyo si kibi onono yakavandooza mu bwannakabere sinakindi ng'akyabulimu. Bafuna omwana oyo gwe yazaala ne Dax Cartel. Kati, ewe na mwena nga tumitande kubali. Waliwa katambi akagenze maso n'okubeera nga kasasana kumukutu ja social media. Akamu kawade kalaga, abagala na ababiri, nga bali mu kuzina, ata akalala. Nga mwatu kalaga ekikolwa ekitali kirungi. Kati polisi, nonno sobodde okubeera nga wa a statement yayo. Nonno, nga tutusinzidde. Wanga tanikide dalao mpolisi ya Greater Bushenyi. Bagamba, ngena kuzo omwezi 13, omwezi guno, gwetukubye mabega ogwokutaano, saa 7. Kati, omwami Muhumuza Nicholas, miaka 32, oyo no munadini, era kigambibwa okuba nti mu katambi oko, yalimu n'omwana owa siniya ey'okutaano. Polisi mukunoonyereza ennyo kale yasobodde okubeera nga ekizuula nti wadde ono asoma kibiina kya siniya ya 5 naye asukka emyaka 18 kitegeeza ki nti ekya defilement awo kisooka ne kivaawo ate lutunuulira abino ebira oluvannyuma bali mu loogi era gye baali beesanyusiza kaatambudde nnyo era amunnange tekyabadde kirungi ne banaddiini tekyabayisiza bulungi okutwaliza ewamu naye nga polisi yeraga nti baneeno bakyatunuulirira ddala ensonga zaabwe ate balabe ki kye bazzaako. Omwami amanyikiddwa nga Kiyimba Freeman ononono agenda kubeera ng'ajaguza emyaka 50 eyakamala ku nsi. Ng'ennaku z'omwezi 15 June guno gwe tulimu ono asobodde okubeera nga ateekateeka akabaga naye abasinga obungi abagenda okubeerako bagagga banne. Bwe tutunuulira Kiyimba Freeman y'omu
kubasobola okubeera nga basimattuka akabenje akaaliwo amujjukira eryato erya MV Tempra lyagenda maaso n'okubeera nga lisimbula okuva eggaba nga balina gye balaga sayidi zeeyo ku beach emu mu bitundu byeyo Mukono era abaali batuusa okuliraana Mutima Beach eryato lino eno ne lyebbika mu nnyanja kakana ng'abantu 33 amattu z'embuyaga ezikaza engoye. Munonono mu basobola simattuka omulangira Wasajja yasimattuka, Hairi Namubiru yasimattuka, ne Freeman n'asimattuka n'abalala bangi abasobola okubeera nga basimattuka mu njege eno. Kati ono nno alaga nti ekigo ekimu tekirobera mwana kutambula era asobodde okubeera nga ateekateeka n'agamba ennaku zino eno bbiri okuva ku lw'omukaaga nga 15 ne 16 ku lwe Sande bagenda kubeera nga boolekera ku Boulevard Sand and Lodge sangibwa eyo Kalangala. Kati ennyambala nno bagitaddeko ennyo essira. Abantu abagenda banabona okubeera ku lyato lino eno bagenda kwambala mu nnyambala ya Chicowboy na Chicowgirl. Kitegeeza ki? Balina okubeera nga bambadde enkoofiira neetoloovu, balina okubeera nga bambadde engoye ezitasukka maviivi, balina okubeera nga bambadde engoye amattu ezisanyusiza ddala nga kikulagira ddala nti oli mu cowboy. Era bwe banaatuuka eri ku Boulevard Sand and Lodge bajja sobola okubeera nga bambala engoye enjeru. Ate enkeera lunaku olwe Sande ennyambala ejja kubeera nti nno balina kwambala ngoye azabivaavava. So mu mbeera bw'etyo newankubadde nti omugagga akyali bweru w'eggwanga era ono kiraga nti agenda kukomawo ku lunaku lwe Mande nga 10 era enteekateeka zeeyongera eddala okugenda maaso. Akasente weekali newankubadde nti abamu beeraliikiridde bagamba bannanga abaami baffe bagenda kuddayo eyo, bakyala baffe bagenda kuddayo eyo, naye ekyatuukawo kyatutiisa. Ono eryato lyasobodde okubeera ng'apangisa lirya MZ stroke PO 57 Rafiki lyasobodde okuba nga apangisa era ligenda osobola okuba nga libatambuza. Byebyo nze Segamu Rashid.